Webaleko. Ngokedde. Nkukedde olwalero siri bulungi. Ndi mukulongoosa nyo. Nkugambye siri bulungi va mu kulongoosa. Ate toli bulungi. Ngozze n'akati. N'oli mukaawu. Era ndi mukaawu siri musanyu. Kiki era jebaleko. Kale nawe jebaleko. Nasuze bubi nnyo. Omanyi ani Joseph tayagala kuntwala uwe mbuntwala abaana ewu. Abaana bati. Abalongo. Ina. Kumanya nawe osaga. Joseph yazaala ndi ku balongo. Kama kyogamba Joseph takugamba ngati nakazaala balongo. Joseph mbeera naye mande ku mande lwakubiri ku lwakusatu. Senga yabingamba kali gojjo wano ema bakazi babaaki. Naye banango omusajja ona. Tazaala ku balongo genda liri eri. Mwabange nesimanya. Olubuto luno olulaba. Luzimbye nakamala emyezi 3 nakawona kati. Nakawona nga nvudde muleeba. Joseph takugambanga wamma kwe kutajja kunkyalira naye banango omusajja oyo wazaala abalongo nazaala abalongo era njagala mbatwale ewuwe mu makage bamale ewuwe talina maka seboze yanzala olwokuba nina amatu andeseri mukaziko tayagala na mukyala w'amanyego ebyo mu maka mulina kukwatagana bukwatagana oli akwataganira naye olowooza alina amagezi omusajja mukulu naye banange nze nasalwa kale obuwala bwansalira ki ogusajja guntabukidde ekyo nze ndabanga ekintu ekyangu naye Joseph gwogera naye gwe kamade tulabanga Joseph amanyiira nagana okutwala ewuwe musimanyanga kiki gulawo yingira oze nani nze sirina gwe nzize naye sirina gwe mmanyi Yosefu sebo taata tulirawo lindako kati anti nzize kufuna buyambi kuba gwe tokyanyamba tongasaamu yadde oliko obubezi kikyamu kigwe bw'olyo njagala ng'ondabako ekikyamu kati ekikyamu okiraba onyinyonyola ki gwe kiki kyotategeera lwaki kyonzikiriza lindako kamadandeka omusajja ono amanyiridde ebbanga eriwera nezaala abaana myezi 3 buli lunaku mutambula takugamba nga nti nazaala abalongo tolabanga omusajja aliko obuzibu oyo gwewange tombuulira nti twagweddaono munange wamana munyonyola nga wanyinyonyola ki nakugamba ebintu tubisooke tubikwate mpolampola tujja kukola ki oyagala kakati amaka gange gacyankala naye maama wulira bwanyumya amaka nze siri mukazi Yosefu ayise abalongo kirala abalongo tebakulira bweru ngenda kutetenkanya naye kati yayagala basitulambu bajje simanyi tubamaliriza abalongo mwabamaze tayagala ayagala musimanyabamaliriza eri mukaziko kange mubabatize abalongo tebabatiza Yosefu tali musajja wawano andi sinagala naye kati sooka okakkana mmala okumanya engeri gye natereezaamu maama w'abaana waka nakakkana maama w'abaana kikyanyo kyalina kyesigalina kwegamba nze Joseph wandabanga wano nga ntiba nyirira lengera kati olubuto luyiseyise tokyandabawo kati simutakulabawo wama nze soko kakane sisobola kukakana ekizikakkanya kimu Joseph abaana tubakwata abaana bange bagende mu nnyumba ewuwe gye babamalira kyekyo sinakigana ompoza ono ali ku muzigo wano ate ku muzigo abaana sobola bamalirawo wayagala musamanyanga mukazi kamade obadde ki abo abaana tosobola kubamalira ku muzigo era bakwata mukwasi ennyumba yeyiwonde neyamwamba tomanyiteeka waliyo omukyala waliwo abaana waliyo omukyala nze siri mukyala akamanyiraka muli omusajja ati wanzalamu nga toyagala mukyala wamanye ndowooza yali asuubira afunye agenda kuteeka awo mukikaiwalayo sagala nze kumalako mirembe naalongo nze njagala okakkane naalongo ate nawe tokisusa tomerako tomerako naye oyagala kuyomba buyombi oyombi oli muyombi nawe leka ebintu bwemugenda kundeetera obuzibu awaka mbegayiridde maama nkwegayiridde soka okakkane tayagala nakumuyita kimbugwe ono abange wadde ki Yosefu wano mugambe mwe nawaka mbegayiridde